Yes, Faad Yugi News mbandiza kandekano vanenge mwasibye mutya muli mutya bajita Faad Yugi News apate simbana ziba zitambatambula okwetola egwanga Uganda musubscribinga ate munyegene kale comment section weli abaka bontera mu comment section mkwanja nga basinza mugwanga ilia Canada batumileko Canada, Saudi Arabia, Bahrain na basinza mugwanga ilia Oman Saudi Arabia basinza mchibuga Aba batumileko bagama ati mbatabu nyo na basinza mchibuga Riyadi abali Doha mukata bagama ati mulibaka kabi nyo kubanga muji following mchibi France alimugwanga ilia Canada kutumida kwa mchiba walipuanga offeringa ali Canada comment since daba walipuanga mjiyo kumida kwa bajita faadi you get news subscribe ato nyingende kadi Omukunja Ataseera Akwatiddwa Omukunja Ataseera Akwatiddwa nse na chila bilao ngataja kusima tuka Komera siku ngeri jibarumba mula avu mase akafuyo kari kamani ya kari kuduka ya avu mase elievi zigo ilada avu mase na inchi subi antaja teka yomu sango mateka ngeri jiba mchunga mu echo nali nkisuubira waiseo kakabanga buchanga balumba edduka lya Love Mercy eranga kindi Sheebah yomu kwa abakonfirminz amauli ga Mukunja okubanga hakwatibwa wali ku page ye ngabo ingira ukaposti ya screenshot yako munange yomu kwa abakonfirminz nti Mukunja bamusibye akwatibwa Love Mercy gamati bayono na ebintu bye bali group ya bantu ga 15 Love masaga matino bayo nebintu bye bayo na ebisigo bye nti babane simu ye ekikati common 18 ya common 18 yagambe agambe common 18 yajigula milioni namba ya milioni namba common 18 agama nti babane sente ze ezali musefu zali akozo nakoro ezebizigo olwenso nganti akavuyo kaliwo kanji Mukunja nzo kubati yamanya banya abantu sente ze Sente za Love Mercy ngati yabiliyemu ne abantu abagenda bamuvaako emabega be bakola ki basinga kubanga bakolawo ka commotion akali akatuno waliwo commotion eyali eyamanya akavuyo kati mu kavuyo vyako mwe babira sente zani za Love Mercy kosa ne simu era polisi yamukutedda Dito zicha avanja kwanzi batu sakwa na Faad Yugi News. Akavuyo kari kamaanyi. Ngena kusabu subscribe ingo ato nyingene kade polisi. Yaka sizadi anti munangi emuina. Love Mercy ya genzo nakula chii. Nateka yomu sangu. Nagula omu sangu. Nagula fairo. Ngamuru miza okumuga jambula. Okumuru mbani mauga jambula. Kubanga. Akavuyo kari wakamaanyi. Akavuyo. Kaliwo kamanyi Love Mercy agamba nti Mukunja yamukuba ebikonde mu lubuto nga bali banne bakola ki bwe babajjukira waliwo kasa Love Mercy bamujja mu dduuka nga bamusikasika bamufulumya ebweru kati bali abala baasigalayo mu dduuka atyawo kirabika akaseera ako bwe bakola ki obasokola nga bakola ki beekola ekigenyi okubanga babba ebintu kati saawa zino emisango bajisibi ate ku Mukunja Ataseera guba gutadeko omusango mikwano gye gyejagiza aba bamugenderako bwe yava nabo wa bwe yava nabe ewaka ogenda okusinkana Love Mercy nsonga zaali za King Sheebah no ku byava nno nga Mukunja ageza kubanga gya Love Mercy agena agye King Sheebah ku street n'abasinga bagamba nti Mukunja kito kye yakola kijja muviramu akabasa n'omwezi teguweze just weeks ziza akayitawo Kati stars na bekivudde mashisinga okubanga kyewuunyisa Love Mercy agamba nti ayagala Mukunja amuliirire buli kintu kyonna kyeyonoona essimu ye gye babba sente ze babba kuba yagambye yali atunze obuka ebizigo bya bukadde bwali bubiri ebizigo eby'abakazi ku olwo olunaku mwalimu miliyoni zaali bbiri mu seefu n'essimu ye ezo miliyoni ssatu ayagala ensinde ez'okola ekizokumujjanjaba olw'ensonga nti baamukuba ebikonde mu lubuto Love Mercy bwatyo bwakola ki yo complain ye kugamba complaint yasoko kugira complaint yo complaint ye yagamba yinga ye bwatyo ye bwakola ki bwatyo bwagamba katulizo tulabe asubizo kumutwala mu koti Love Mercy asubizo kumutwala mu koti bwana batamuwadde byamusabye atwalibwe luzira Love Mercy bwatyo bwakose ki bwatyo bwayogede bajita Faad Yugi News munange wa Mukunja sirungi nenga mikwano gye bebakola akavuyo kubanga abantu bangi abaaliwo abogera ku nsonga eno abagamba nti abo byagenda nabo ogenda era ewa Love Mercy bebakolawo ka commotion akadde ako okusokola nga bakosa ki bakosa kachansa ako okubba
Weso nga ntiakada ako budiomu nga yagala akola chi ayingira mu dduuka akaseera ako lava masi nga bakola chi nga bamusikasika mulenge bye bivaisa zino ebitambatambanja kubanga okubamba mbazi updates ezikwata ku nsonga na musubscribe nge mbeya bulungi mwera bafa aliyuginizi mpagala nnyo.